subscribing twige ku motoka giyya omunana. Kino njagala tukiise mu bwangu kuba njagala kubagulizaako singa osanga motoka giyya omunana kyoteekeddwa gikolako kikyo genda gikolako. Motoka eno oba ogisanze antu wonna n'ogisanga ng'eri bweti muganda wange tubaamu kutya na kweraliikirira. Eno tugiyita R1, eno R2, abamu mugiyita nti reverse ya low, reverse high. Eno ero gyolaba nayo tugiyita singa motoka giyya zino zina ziremeerwa ezigenda mu maaso osobola oteeka hano mu ero muganda wange tesobola kulemeerwa. Naye wano wetulaba wano namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 zino ozivuga otya nnyo osobola ozitegeera, naye 5 okudda ku zino 5, 6, 7, 8 okikola otya kuba zizo giyya munana bazikuteredde awo buntu obwo nga obulaba nti buli 4, 1, 2, 3, 4 bw'olina oteeka mu bugaapu. Wogisanga nga totewaana noonya awali pesa ku giyya liver nga ogenda olaba lino. Tunuulire pesa eryo lyetegereze. Pesa ino oliraba kati liri mu 0, kitegeeza motoka eno ekkiriza 0 eyo ekkiriza okuleeta oba ovuga giyya ze zitandikirwako namba 1, 2, 3 biki. Kati ku dashboard yo nga pesa yo liri bweyito eri mu giyya za low, okomandinze evuge low, ogenda kusanga nga ku dashboard yo kuliko ekintu nga kino. Motoka yonna nga ya pesa kasita olaba enfudu kitegeeza zino giyya ez'amaanyi, ziba zisooba naye nga z'amaanyi, low gears. Enfudu eyo kasita ogiraba eri mu green. Bwaba nodda ku giyya liver eno n'otandika okuvuga, oba ovuga omakinga sure nti wano oteekamu eyo namba 1 wakati nga bwe nkulaze, namba 1, 2, eyo 3, eno 4, ng'eyebase awo ogireeta mu free bwoti nodda ku pesa n'osala epesa lino n'oliteeka wansi mu eye bwoti nga wekiwulidde. Dashboard yabadde enfudu oli eya green ogyasanga nga teriiwo era ekulaga evudde olw'okuba epesa ekisa zigenze mu giyya za high. Motoka ezimu bateekamu akamyu okulaga nti giyya ezo ziba zidduka nnyo z'ogendamu. Ze free omaze okyusa epesa ojja kusindika abadde namba 1 bwoti osangewo 5, abadde 6, abadde 2 osangewo 6, abadde 3 osangewo 7, abadde 4 osangewo 8. Motoka giyya omunana bweti wetambula. Kino nsobodde bayigirizaako leero, ngenda kuddamu olulala mbongerezeeko nga bwe tuyiga mpola mpola, naye nsabawo kino kikwate okyetegereze.